Baganda bange abakola e Bulaaya obadde okimanyi nti nno ne bakama baffe be tukolera batuloga. Bakama baffe obadde okimanyi nti baloga abakozi ne basiraanya abakozi ababakolera ne beesibako abakozi ababakolera n'akuleetera okulowooza nti oli mu mbeera mbi n'akuleetera okulowooza nti akwagala n'akukolera eddagala erikusiba ewuwe nga togenda kuvaawo. Obadde okimanyi nti bakama baffe batweyambululirako ne bayoola ebigere byaffe ne batubbako emikisa. Nze naawe amanya yenze Sheila Adita. Ekigambo subscribe weekiri awo beera nga okikoonamu, waliwo n'akadde waggulu beera nga okakoonamu. Gy'onookoma okkoona akadde ako bajja kuba bakuwa notification bwe tuteekayo vidiyo empya bakugambe ojje olabe kye tutadde ku channel. Ensonga yaffe y'okugamba okusubscribinga lwa nsonga nti wonooba osubscribinze ogenda kubeera part of the channel. Naawe gy'onookoma okukomentinga ojja kuba otuwabula teekako n'okutusalira amagezi amalala. Tulina baganda baffe bangi abali mu mbeera embi naddala e Bulaaya eno naye nga temumanyi engeri gye mugenda kubanga mugivunnuka. Nze nabagamba nti tulina ebintu bya bulijjo. Obadde okimanyi nti nno sea salt omunnyo guno ogw'ebikerenda ebinene kafulu nnyo mu kugoba ebisiraani, kafulu nnyo mu kukwata ensimbi, kafulu nnyo mu kukuggyako amajinni, teekako n'okugoba ebiisoyiso, ebiiso ebizimu ebijja okukozesa nga gwe omwana omuwala oba omwana omulenzi ng'oloota weegatta n'abakazi buli ddakiika. Obadde okimanyi egyo mizimu, obadde okimanyi ebyo bisitaani ogenda kubyegobako. Ky'olina okukola subscribinga, ky'olina okukola sharinga channel eno. Baganda baffe beeyongera okuba nga bajja, tujja kuba tuyiga ebintu bingi. Abantu be tukolera si bakkala yaffe, abantu be tukolera bayina ebintu bye bakkiririzaamu eby'enjawulo. Yadde ng'omuntu yeebika akakaaya, omuntu n'ayambala shariya, munnange ekyo tekikuleetera kuba nti osinza Katonda. Zino ngoye bugoye osobola okera ku makya n'ozijjamu, naye ekikuli munda kye kiki? Ogenda kubanga omanya ekituufu mukama wo kyakwagaza kiki? Ogenda kubanga omanya ekituufu baani abantu abo abakola ebintu ebitasaana? Kozesa munnyo, kozesa sea salt. Abantu abasinga temutegeera sea salt kiki. Waliwo tebayita table salt ne kye bayita sea salt. Sea salt abeera mu mpeke ennene nno ddala, empeke ennene. Ate nga table salt abeera bw'ati muganda wange gwe bakozesa mu nva. Era nga sea salt oyo abeera mu kannyonnyonnyo okusinga omunnyo ogw'obulijjo. Era nga sea salt oyo ne bw'oba otaddemu ekikerenda kimu mu nva zinoga, ogenda mukozesa otya? Baganda bange abaana abawala, baganda bange abaana abalenzi abali ku kyeyo, ogenda kukwata sea salt oyo obeere nga omunaaba. At least kikole buli luvannyuma lwa mwezi. Okwate sea salt oyo omuteeke mu bbaafu, omuteeke mu mazzi, oganaabe okuva ku mutwe paka wansi, wabula ng'olaamiriza buli ekikuliko ekikyamu kibeere nga kigenda kikulukute. Nga weeraamirizaako obeere nga okaawanga omunnyo ogwo. Buli nga kijja okukukombako nga kikyamu, kikongoke kive wali. Buli kisiraani kye bakusindikira kikongoke kive wali. Buli kikyamu kyonna kye bakukola kibeere nga kikuvaako, obeere nga ofuna mirembe gyokka. Yiga enkozesa ye, yiga enkozesa ya sea salt. Nabagamba lino ddagala ky'olituma okukola kye ligenda okuba nga likola, ate tolisobya. Bw'oba oli mu nsonga ze ez'ekikyala, muganda wange togeza n'onaaba sea salt. Bw'oba waakava mu nsonga ze ez'ekikyala togeza n'onaaba sea salt. Bw'oba muganda wange ogenda laamiriza bibi byokka togeza n'okozesa sea salt, kubanga ky'ogenda okugutuma okukola kye kigenda okukola. Tokola ebintu ebibi ku sea salt ono. Jjukira sea salt bakama bamwe bamuyina bamunaaba, bamukozesa amalogo ag'enjawulo. Gy'onookoma olaamiriza ebibi bajja kukitegeera bakuddize, bamumansamansa mu nnyumba. Kati naawe ky'olina okukola, funayo akaveera kakeeru oteekemu amakerenda go nga 7 aga sea salt. Buli w'oba ogenda okwebaka gasabireko ogateeke emitwetwe, obeere nga weebaka. Muyige okweyambulula nga muli ewaka mu nnyumba z'abakama bammwe. Bano abantu tebabaagala, bano abantu tebabafaako, tebagala kumanya mmwe baani. Bava ku kimu kubakolera. Oli n'akwesibirako n'obeerawo, n'akukola ekintu nga buli ssente z'akuwa munnange zikuyita mu ngalo, nodde waka nga tolina ky'okoze. Kwata ssente ezo
bwe bamala ozikusasula zizingemu omunnyo ogambe buli kisiraani kyonna ekijjidde ku zino ssente, buli ddogo lyonna, buli kakica yenna ajjidde ku zino ssente, njagala agende n'omunnyo guno, njagala bisiraani bigende n'omunnyo guno, nsigaze ssente zeneno nga nnyonjo era zinkolera ekyo kyenjagala okukola ki okuba nga nkola. Amanyi asigadde yenze Sheila Adita. Atanaba kubanga osubscribing ekigambo subscribe wekiri awo kikonemu omale okwate ne ku kadaako bajja kuba bakwa notification buli tuteekayo vidiyo empya embagala nnyo.